Obudde buno obwa Brenda mukisa mugagga okwogerako eri eggwanga ku bikwatagana n'olususu. Kale mukwano gwange alina obuzibu bw'olususu, ebizigo bikutawaanya, bw'onaaba amazzi owulira oba buukirirwa, bw'ogenda mu nnimiro oba buukirirwa, olususu lukusiiwa, amaaso gakusiiwa oluvannyuma lw'okukozesa ebizigo ebikontana n'obutonde. Nze ng'omukugu Brenda mukisa mugagga nkugamba omulungi atrabe essaawa zino nti kya buvunaanyizibwa nnyo okuuma olususu lwo nga luli ku native color. Kuuma olususu lwo nga lulamu, kati buzibu ki bw'oli? Olina ebizigo byesize owulira okoye wabula otya kwegamba oli awo oli mu bbanga ugamba tebwe nabivaako mikwano gyange bangambye nti nonja kuguba mpitewo abakugamba nti ojja kuguba oyitewo bonoboka abakansa tebajja kubeerayo kuyamba nkutegeeza akaseera kano nti mujje ku Brenda's tubalongose tulongose ensu zaffe tuzize ku original color kiche wetaaga gwe ayononya olususulo wetaaga ka oyira kali ku Brenda's Beauty World wetaaga ka sabuni akali ku Brenda's wetaaga kizige kiri ku Brenda's wetaga katona akali ku Brenda's Beauty World banji nyo tukozeseze ebizigo ne tufuna stress ne bwogenda ku mukolo tocha soba kutambula nga toyina makeup nze nkugamba anti lwaki skin ya kuteka ku bunkenke echo che wayonona kete ku Brenda's omukugu Brenda mukisa mugagga ajjanjabe echo kubiri ozitowa ebigere byo byocha obabu ukirirwa oluvanyuma lwo kulemererwa biki byotekeddwa okulya tuli ku ddagala eryenjawulo erireeta obuchafu munda mu mubiri nkwadivizinga biki byotekeddwa okulya nkuwa obudde ne nkunyonnyola okunywa ku nimu n'emigaso gyayo kakati gwawulira ngo ina gasi mungi mu lubuto ojja kunkubira ku simu eyo ongambe nina gasi mungi enimu gye wasomesezaako eyambe eti omuntu alina gasi abachala banji nyo tuvaamu omukko omubimu kamwa n'abaami webe jagala ne bwoba otambula ovaamu omukko omuchafu tocha sobola controllinga mbiri gwo kubanga byoli abivundidde munda webuze ku Brenda mukisa mugagga nsobola ntyo okweyamba okusobola okuuma obulamu bwange nga bufaanana bulungi nnyo nenyongera okutegeeza omuzadde andabe essaawa zino abaana mubampe mbayigirize emirimu gino bw'oleeta omwana nasomera ku Brenda's Beauty World chigenda kumuyamba ogende guru okugulawo omulimu chigenda muyamba ogende embalara okugulawo omulimu chigenda muyamba ogenda wonna okugulawo omulimu abaami bangi nnyo tulina obuzibu mmaka emotoka zaffe tezikyatambula tezikyayita mu jjaamu tuvumbeera buvumbeezi botuuka ewaka n'oyomba olukugambako n'oyomba ne weekaliisa amaka gaazikira janku Brenda's tukujjemu obukyafu ekireetera amaka ago okuzikira ebiseera ebisinga obungi ne bw'onoogaaya ebikoola ebyenkanawa oteekwa okuzibukula omubiri kati nga taata mu maka tokyali taata oli awo mukwano bakuvuma ku makya mutuntu n'olweggulo tokyalina ky'osobola kukola tokyasobola kukola service weetaaga okujja ku Brenda's tukujjemu obukyafu ate nkuyigirize biki byotekeddwa okulya batata twegayalirira okera ku makya n'oli akatogo mu kibuga n'oli ekyemisana akawungezi n'ogenda oli akunsaniya ate ekiro oyina okuddayo okulya emmere ombiri tegusobola kweyagala tegusobola kufunctioninga ng'oggyeko nti amaka gafa ne n'obulamu bwennyini buzikira kakati oli taata emmotoka yonnafunnafu evumbeera janku Brenda's oyina enkovu tokyategeerekeka nina ekizigo ekigenda okufuula omuntu ow'ensonga na new home treatment egenda okuyamba okujjamu obuzibu ku lususulo owe Masaka tuli ku Twin Tower ku mwaliriro ogusooka owe Jinja tuli ku Jambula stage ku Arcade 82 era ku mwaliriro ogusooka ate mukwano gwaffe owe Mukono Kayunga n'ebitundu ebirinaanyeewo tuli opposite National Water botuna ku kizimbe waggulu awo obola babutereevu Brenda mukisa mugagga abali mu Kampala anywhere around Kampala tuli ku Mabirizi Complex ku Kampala Road okumpi ne City Square.